Bano be bamu ku batuuze nga bali mu lukiiko lwabwe e Koome. Balumiriza ssentebe waabwe okulemererwa okubala embalirira ya myaka 3 mirambirira. Bano batandise oluvannyuma lwa ssentebe Ssemakula okutegeeza Mmeeya wa Mukono Johnson Muyanja Ssenyonga eyabadde agenze okulambula ekitundu kino ebikwata ku kaabuyonjo yaabwe n'ebyobulamu ku mwalo. Ezasooka basooka ne bazisolooza, bwe bazisolooza emitwalo 9 kati agamba 7 zene zikola kyeza movement emyaka 6 tezirina na kyezaali zikoze. So omuntu wano ku kizinga otandikirako toyi eyekuute ziwere mmeka 10. Yatugamba sente we ziri, yatugamba bwo butuufu bwenyini, yatugamba sente we ziri tezirina kyezikola. Ate kakati zikole ki mu mwazi waki obunafu buli ku kyaimani wamwe gundi aero si wano kubanga tatukuba mu lukiiko nagamba bannange esente zaffe ziri eri tuzijeyo tuzisuubuze. Abatuuze bamulumiriza okukavula ensimbi zaabwe n'okuzinywamu omwenge. Bia kunywa leero talina kyezigenda kukola. Sente za toyi kasimani nezo era bagenda zirya. Tusolozeza emirundi buli mwaka tusoloza sente za toyi. Nete tulaba zigenda bagamba baziweereze naye basigala balyani. Nze sisonda ngakolera sijja kusonda kuba tezirina mugaso balyanji. Wano Mmeeya Muyanja yasabye abatuuze okulonda abantu bokka abagenda okubagasa nga bakyusa obulamu bwabwe. Mama bw'aba ayitanga muli manja owulira ayita gwe oli kisirunga kyo oga sibe kyalinga kyekyaligambanga okukyala naye mmwe mubadde mulonda ne bwe mulona bakaluba mu bizinga bino ebimu ku myalo gino waliwo n'abamulonda nga temulabyeko babaleteranga bufaananyi kati olwaleero akugamba mu mpaaka olutaamu ekola ki egenda era ng'oddamu oba lwabadde omugole akuyisizza bw'atyo lwali ku ttaamu egenda temugwe mu kyoto Mukama abakuume. Ekiseera ekiwerako abatuuze ku mwalo guno babadde nga beeyamba mu nnyanja oluvannyuma lw'obutabeera na kayumba kamugwanya wano wonna.